babano abagala okutwala ebintu bya Jajja Ichuli banange omutanabana kumana nakuzuwera mutaka kyokka babantu banange oba tebakyayina nsonyi baava ne mukuswala bo baswaluka buswalusi okayanira otya ebintu by'omufu kata omuzimu watyaga okwefuulira watya oba otudde mu mmotoka eyo gy'okayanira kubayo munange drone ya Jajja Ichuli waliwo yetubonge agyesimbyemu yalaga nti akola ki ajagala ebyasiya sikwotadde n'ebintu byebyalokuya ennyumba nga bwengenda batuusako video. Bananga abantu bakalata abantu bekaza bannaayo. Okayalina otya eby'omuntu ye eby'omuntu eyafa. Jukira ekisooka yafiira mu busungu okitegeera. Kati ayina obusungu bungi nnyo nnyo okitegeera. N'omuzimu gye guli ngaawe batugambye kaawo mu videos nabateereddeko omuzimu munyiivu nnyo nnyo kati watya obeera bakatandika otya okugivuga. Emmotoka nawe emmotoka yennyini gy'okayanira nawe neekutta bannaaye nga nabatuusako mu video naye abantu oludda tufune ku nsonyi ne nga mugamba mutya mwasiibye mutya. Kasubire muli bulungi mamige nkola yaffe mbasa video eno mugimpereka like yani esaawa mukwano gwe wenna atanaba kusubscribinga wano kusuvya news extra nti mukwano subscribinga era onyige ne notification bell oleme kusuba nga buli kimu kyonna kyemba nseekayo sikulwise ngenda kuteerako zi video z'abantu abatalina nsonyi era ng'ensonga wenjogerera zo zimaze n'okuyingira mu poliisi munaye abantu bali siye sikyokka ekyewuunyisa ab'efamire y'omugenzi tekuliko n'omwaka yalina bintu bya mugenzi naye bano abantu ab'ebbali bo balemeddeko munaye drone ya Jajja Ichuli bakola ki bajagala n'ebintu ebisigadde imagine Jajja Ichuli ebintu byayogera yagamba wano omundaga ng'abanjagala naye ŋŋenda kufa n'omwezi tegugenda kuwera mutandike mukayanire ebintu byange kyo munnange omusujja kye yayogera kituukiridde oyinza ogamba yabyogera ng'alinga akola ki alinga ng'abimanyi kankuteereko obuvidiyo naye weerabireku kaakati ebya drone nga mbivuddeko emmotoka yayise madrone waliwo abaagala ogitwala ti abantu tebayina nsonyi emmotoka erimu omuzimu nga nnyiniyo batamute ojagazaaki kati singa oba ovuga n'olaba omuntu ng'asala bannaemba ebintu ebimu mubiwe respect omuntu waafa ebintu bye banne biba birina kukwatibwako bafamire ye tufulanga emizimu gituga abantu ojja osalimbira mu bintu by'omugenzi otandise okwewa emmotoka y'omugenzi simanya twagenda babiri okukima duloni eyo emmotoka yayisima epakingibwe ewaabwe ekisuna singa mwakiwadde edda n'etaatawe so tetujja bakkiriza kuzanyira mu bintu byayisima bwe mutyo mutandike okubyegabanya nenebaza Fulu figa na mulabye ngavuma ba YouTuber. Fulu figa na kangubi. Nti ba fulu ba YouTuber simanya nti ba YouTuber fulu figa ovuma baki. Ba YouTuber siwe batayisima. Katwale yagala ba YouTuber bakoleki. Betuge bete bagano okulya. Luyale waliwo ebintu byemunenyeza abantu. Nga bintu bya kisiru. Kati gweyagala buli omu aveyo yeesansama gaakaabe atambule bwerere otegere nti baalumwa. Abantu buli omu yalumirwa waali era buli omu alumirwa waali. Nze gy'oliwo omukyala yankubidde mu America. Ne tubaako bye twayogedde byayagala okukola. Buli omu alumirwa waali kakati wali oyagala ba YouTuber full figure bakole ki. Omuntu aba afudde. Era buli omu akungubaga mu kisoboka kati ba YouTuber be batayisima teri YouTuber yatayisima kati ovuma baki bakakalamu basajja bato kati kakalamu ovuma waki kakalamu yawunga namusanze jatambulira ku boda boda yeyogeza yekka ate bane kakalamu emutamuyembe kakalamu ajagwe eddalu nze manya abantu abatiitizi kakalamu mutiitizi. Kakalamu yeetaaga help. Y'omu ku bantu abeetaaga obuyambi kakalamu kubanga kakalamu ye yawunga. Ne musaze jjo ku boda boda. Naye akakalamu alagawa. Atambula ayogera yekka. Figure you are so unfair to these people by YouTuber. Mulekeraawo okusaliranga bannammwe emisango. Ba YouTuber tebatayisima
munonye abatemu abatayisima muve ku bantu muba YouTube abateka yosimanya video za yisima ba YouTube buli omu wa afera video ze baziteka yo katwalite yagala bakwate byamazika kwali abantu bakwano bayisima bali ebweru ngabagala okulaba ekigenda maso kakati gwa abantu bona we bafa aba mawulire be basako omusango be baba basa abantu amawulire kasigala mawulire kakati nababukedde nabogenda bavuma obaba nnyo vizoni mulekera una mokweti kabantu wa maybe ntwe bitalimu ba YouTube tebaina musango nogo gwe bakola basajja batu babeerawo kiro kiramba abamu ku ba YouTube abovuma be basitula n'omulambo gwa isimu guteeka mu motoka eya police echanja sabalaba abasinga okwogera kati ba YouTube abovuma abamu bavaona ku macha buza bulunoke banange tugene empola mu bintu bino tukimanyi obusungu bungi tukimanyi munonya wawe muteeka bulemu ku bantu nete muteeka bulemu ku bantu kokufa kwa isima kino kyali too good to be tukwate lyamanyi batemuwaje bava ne ba YouTuber mu beso nyuwe banne mulekerawo kuvuma ba YouTuber basajja batu baina musango ki mbubandi sigaddeyo nebeera olujja gwe bwofiirwa osula ku malaalo so full figure ekintu kye wakoze okuvuma ba YouTuber so just kituufu ensi etambula ensi yeeyongera yo munnange naffe era bwe tulifa era bali tuteeka ku YouTube ate abatasobodde kuziika ne batulaba abantu bali mu America abantu bali Sweden isima badde n'emikwane China isima badde n'emikwane Indonesia era ba YouTube ambe baza okulaba nti mwatuusa obubaka obwo ku bantu waliwo n'abatannamanya ejjo omukyala yankubidde essimu ng'asinzidde Singapore n'angamba bannange junior nga kitalo n'akakitegeera kati munange mbadde wano nendaba ku YouTube nti isima yafa kwogera kintu kiri simple nze ngenda ku polisi ngenda kugula musango kati right now tugene mu mateeka njagala tubonga ate odio that is one two njagala te simu jenamu kubira two njagala mifati agamba ina odio suwa ogedde suwa gani na pesa mwinga nima kodi ebintu bino full figure saagala otandike kuntiisa kiisaonoonye kule twakipulaninga bulungi babiri era kyekitukunkugambye wali nti ogenda sanga obuzibu bw'amaanyi nyo tutabaganya bafakinga life z'abantu ne bata life y'abantu Ati ye simu ye nate kwenjogere ila zeni ne simu emu sina simu wali kuwakasaji ila njiwa kuwa screenshot ya kuku kwenjika mwenye njiwa kiki ya tokalete voice note Emily ya tokalete voice note ezo ze yayo za gamba ze tuwa yoge denga andi na ye aziteke wawo Nako wa muntu kupata nyerange toto kwa mwana wa nyerange nako chesa ya kugamba mbu nako wa nyerange.